Amasomero agalambuddwa kuliko Kaddugala Primary School ne Hill Road Public School ng'abayizi abamu ku ssomero lino tubasanze basomera mu kiddaala kiyite tenti mu lufuti 40 mu kaweefube w'okuddaabiriza ebizimbe oluvannyuma lw'okufuna abazira kisa aba Church of Jesus Christ abapawadde ensimbi obukadde 9 okukola omulimu guno. Steven Kaketo asinzidde wano n'ategeeza nti tamu ewedde bakizuula nti amasomero mangi gamerukawo nga tegayina bisaanyizo ne babalagira okwetereza kyokka ku mulundi guno tewali gwe bagenda kuttira ku liiso nga yina n'akwatibwa waakuvunaanibwa. Kaketera yeebazizza bazadde abajjumbidde okuzzaayo abaana ku masomero. Kulabira ddala nti amasomero ago ge twaggala n'ago ageetandiseewo tamu eno tegaddamu kukola. Tulabula abazadde nti bw'oba otwala omwana ku ssomero kakasa nti essomero eryo lirina ebisaanyizo era nga talina kuggyako ssente sooka osaba omuzadde omusomesa headmaster ebikkiriza essomero eryo okukola. Tony Sempijja speaker w'ekibuga Masaka ne Achilles Mawanda amyuka meya w'ekibuga kino balaze okutya olw'abantu abeesomye okunyaga ettaka okutunda essomero lya Hill Road Public School olw'okuba tebalina kyapa ekiraga obwannannyini ku ttaka lino era ne beeyama okulwana bwezizingirire okulaba ng'essomero lifuna ekyapa. Lino tulinunula okulaba nga lifuna ekyapa era okutandika n'olwaleero tutandiseeko nga Masaka City okulaga essomero lya Ferifu n'ekyapa. Nga z'okubanga essomero teriyina kyapa oba liyina ekyapa naye nga tekimanyiddwa we kiri, ekyo tugenda twala okuwa obweyamo nga ofiisi ya mmeeya ate n'obukulembeze bw'ekibuga. Tujja kuzuula awo wekiri ate era tujja kakasa nti essomero lino lisigala nga lisecure okukola obuweereza buli badde likola. Ye Bendikiti Nkata akulira essomero lya Hill Road Public School agambye nti bakaluubirizibwa okunoonya abazira kisaabalala okubayambako olw'okuba tebalina kyapa. Mu ngeri y'emu anokoddeyo eibasoomooza omuli obutabeera na bizimbe bimala ko n'abasomesa abatono n'asaba gavumenti okubadduukirira. Bizo bwe n'obwannannyini ku ttaka kati bw'obanga tolaze land title kitegeeza tulina bwannannyini ku ttaka afunamu okutya okuteeka ssente nnyingi ku ttaka ly'otalina ku bwannannyini. Naye kirungi mukama wange ampadde obweyamu nti agenda kikolako. Atwongera okusaba gavumenti okutwongera ku muwendo gw'abasomesa kubanga abaana bangi tulina abaana 1324 kyokka nga abasomesa abali ku gavumenti payroll bali 27. Tulaba ng'omuwendo gw'abaana ku musomesa omu munene nnyo naye twongera okubira gavumenti omulanga eyongere otuweereza abasomesa abali ku government payroll. Mu ngeri y'emu omukulu w'essomero lya Kitebi SS wano mu kibuga Kampala Muhammad Kamulegeya awanjagidde abazadde okuva mu nkola enkadde ebeeza abayizi ewaka ng'okusoma kwatandika kubanga ebintu byakyukira ddala kati. Abayizi abazadde bonna bafulenge programs education ogwanga nti programs zaakolebwa program education yakolebwa ngiri mu wiiki 12 bwe lwofiirwa n'osigaza omwana wiiki emu tasobola kufuna kyekimu ate nga amasomero gali obutakusaira kukubisale. Ono agamba nti ku ssomero lye abayizi beeyongedde bweyongezi kubanga bo okusoma baatandikirawo. Abayizi bano betusanze mu bungi wabula omukulu w'essomero lino yennyamidde olw'embeera y'ebyenfuna nga kumpi buli muzadde akaaba. Abaana bakomyewo mu bungi ddala era nakubasiŋŋanye kyekyekyekyekye bulungi era bizinesi yatandise dda ebyenfuna.